Isima Mitalango ono mutuze ku kyalo Kisoga Namanyonyi mu Ggombolo ekimenyedde mukono oyo akwatiddwa ng'ateeberezebwa okuba nga yakkakanye ku mwana wa mukwano gwe Jamiru Kayanja ow'emyezi 9 n'amutunga ekiso mu Lago ng'ayambibwa ku mukwano gwe oluvannyuma ne badduka. Okusinza ku maama w'omugenzi Olivia Namusi yabadde mu nnyumba nga yeebase n'omwana we ku kitanda wakati w'essaawa 4 ez'ekiro nga bbaawe tannakomawo, abantu ne bagula oluggi kyokka bwe yabeekanze ne bamukwata ne bamusiba emikono n'emimwa nga tasobola kukuba nduulu ne bakola ebikolwa eby'obutemu ng'eno bwe bamugamba nti mwagala okulaba ku musaayi olw'amaze ne bagenda wabula nga bbaawe taliiwo. Basibye wano nawono guno omwanguno ne bagunywereza ddala n'akwatagana n'anyigiriza wano obweti nga sirina nawe nzisiza ne bagamba tuli balomba nti mwayagala musaayi ne bbaawo kati mugulabeko. Agamba nti olwamaze okusala omwana ne bamusumulula ne bagenda naye nga mu kuyingira yabadde tasibyewo oluggi kuba bbaawe yabadde taliiwo waka ng'alina walaze. Teyabaddewo yabaddemu agamba amasanyu genkugamba ng'ekibiina n'atandika okugamba nti omwana wange nga byayogera byayogera musawo najja noli yasika chipusi najja kati musawo bo bamusanzeera omwana nga yesika bwati balemenga kutangatanga obutemu obwo bwavudde mu bwenzi kubanga omukyalo oyo emabegako bamukwata n'omwami oyo omulombe. Okusinza ku Michael Baka akola ku byokwerinda ku kyalo ekikolwa kino kyabaddewo ku ssaawa nga 5 ez'ekiro. Era nalekeredde gye nabadde nkuuma olw'okulabirira abantu abo nituuka wano kituufu ng'omwana bamusaze. Abatuuze balumiriza Mutala kubanga ye yakoze ekikolwa kino kuba oluvannyuma lw'okumukwatira mu bwenzi mukyala wa mukwano gwe ne bamukuba yagenda yeewera. Bamukwala ne muka munne mu nyumba ekisingawo simanyi okuva kuno amala kufumita muntu adduka agende. Kyabadde ate awo wakyaliwo ogundi. Abatuuze banenyiza poliisi okulwangayo buli kiseera nga waguddewo emitawaana. batusaba toki poliisi lwakitambula n'ebyebyayo. n'olw'ensonga eyo tusaba babeere nga batuyambanga na mu bwangu. Ebyo tubikooye kubanga naffe tuli basirikale twatendekebwa bakyuseemu tuli bamagye wakubadde tuli mu kyalo wano ze ndi veterani Mulamba. Hassan Wasu taata w'omwana agamba nti Mutala abadde mukwano gwe nga bakola bonna mu mmotoka z'omusenyu kyokka olumu yamusanga ne mukyala we mu nnyumba abatuuze ne bamukuba olw'obusungu n'agenda nga yeewera. Nze mmaze ennaku nga 3 ng'ajja buli we tubeera abaawo naye jjo abadde wakabiina kali kabeere bakateekako obudongo nga ne baba bakola ekintu batowulire. Nze nabadde ndi wajjajja omukazi namulese mu nju n'omwana we nga bali awo omwana tannaba kwebaka. Kati awo lwagize nagenza owulira emiranga ng'omukazi akuba emiranga n'enzuuka njija mubuuza kiki ti omwana wange bamusaze busazi. Poliisi yakutte Mutala agambibwa okusala omwana n'effala okumugwanya ng'ono kitegeeza okuba nti yamuyambyeko mu kutta omwana ne Namusi okuyamba ku poliisi okubuuliza ku ngeri omwana gye yattiddwamu. Amoni Mukasa yakusakidde Gullen ku Lwabukedde TV.